Ndingamba oba nze mulwadde, am I mentally ill, oba abali mu authority be bali mentally ill. Mwe this man nga church ye ekunganyiza wano sente ezigenda mu over 1700 years, emyaka 107 nga tezanga ko magoba gayambe nti ettaka lyakubya abantu nti church Vatican ewaddeyo bweziti naye edduukirire, nti eno wabaddeyo Ebola we bati Vatican edduukiridde. Okuduukirira kwabwe kubawa unnecessary words of enchantment is stimulating a brain diarrhea. Mukama abasaasire. Kati omuntu ngoyo azze wano on a program of robbery, ali mu kuchekinga sente zibadde ziveno zenkana zitya nga abantu we bati bwe yajja nentunulira bana abaddugavu abatayina na kubeera mu office. Dr. Henry Clark atusomesa n'atugamba no African person, whether a woman or man, should be allowed to access a public office unless if they can explain why slavery happened. Wabata sobola kuchinyonyola, they shouldn't be in these offices. Mwena abazirimu in the times of the Pope, direct from the president. You don't. You can't explain this. You don't articulate or disorient. And songeno. This man comes. Nga bibasa iningenda kano jebaita bukaminio certificate. It is called the certificate of thuggery. Nibajiteka ko chebaita the purple bull. Pope na kubamu signature. Under Bartholomew de Las Casas. Negamba, instead of trading these Indians and forcing them into slavery that have souls to save in the future, let's resort to the monkeys, the Africans, who have no souls to save. A statement from the Roman Catholic Church. Jebakola nibagamba mu kifo ky'okutunda bano ba Red Indians obakaga mu buddu abalina emyoyo gy'okusevinga ebiseera ebyenkya. Katukyuse tudde kuzina enkima ez'abaddugavu ezitalina myoyo gya kugira kutaasa. Church katuli teyetonderangako n'abaddugavu. You allow this criminal or whatsoever you can call him running at this system, we call a money extortion from the black people. Najja nemukwata